Mukama yebazibwe nnyo mikwano gyaffe. Twebaza Katonda olw'olunaku luno olw'olwaleero ntwala omukisa guno okubaaniriza ku Crusade Ground. Ku Crusade eno muliro omutwe gw'enjiri gugamba the last chance eri aba Seventh Day, akakisa akabaweereddwa okubeera nga mujja eri okutegeera amazima g'ekigambo kya Katonda nga tukuba tufuwa ekkondeere ery'oluvannyuma eryogerera waggulu nga ligamba Babiloni SDM kifulume kigudde mu kifulume kigudde omukazi bamutinkudde nga Bayibuli buli gy'abeetisa ya bwereere ng'ebirimu si byakkiriza ebiri mu bitabo birala ate mmwe tebabibagamba nti eriyo n'omukazi gwe bayita omwoyo gw'obunnabbi. Ebintu ne tubitunulira byadde bingi nnyo. N'olwekyo mikwano gyaffe twagala okubakubiriza kiseera kya kumanya mazima ga kigambo kya Katonda. Ye ebiro bye tulimu tetukyali kutambulira mu katemba, temukyali bya kutambulira mu butamanya. Kiseera kya kunoonya mazima gyo twabadde tunuulira essomo lyabwe ekkulu, essomo lyabwe ery'amaanyi, essomo lyabwe lye batambula nga basibye ku mugugu nga batembeeya buli we bagenda, essomo eriyitibwa Sabbiiti. Ne tunnyonnyola obuva n'obuddo ki ekisindiikiriza abantu abayitibwa aba Seventh Day okubeera nga Sabbiiti bagyetikka bukolokolo okukira bwe beetikka etteeka eddala. Tebalina maka ge bayingiramu nga babuulira enjiri nga bagamba toyendanga. Tebalina maka ge bayingiramu nga babuulira enjiri nga bagamba nti tobbanga. Tebalina maka ge bayingiramu nga babuulira enjiri nga bagamba tyosangamu kitaawo n'ennyoko ekitiibwa. Naye buli maka, buli muntu gwe basisinkana bamugamba ekintu kimu: kwatanga Sabbiiti, weekuume Sabbiiti. Sabbiiti olunaku lweke kabonero ka Katonda, akabonero olwa Sunday ye kabonero k'ensolo kwegamba. Ne bakutabula ne bakulemesa okutegeera obwongo bwabwe bwe bukola. Ne batuuka n'ogamba mbu abantu bali abali mu kubikula essula y'omusanvu mbu abaateekebwako akabonero emitwalo 14 mu 1004 mbu eyo akakabonero ke babateekako yali Sabbiiti. Bannaye Sabbiiti kati bagitadde ku sitampu baliko bagikube mu kyenyi. Mweyammwe mwetikaneetike ne tuzuula olunaku lwajjo nti teri muntu n'omu wansi w'enjuba kamubeere mu byawandiikibwa eyakwata Sabbiiti. Mu samala entono ennyo ku byajjo bye twatunudde nga Sabbiiti ey'obutonzi yakolebwa olw'okutonda kw'ensi nga nzibu nnyo okubala olw'ensonga tetumanyi lunaku ki Katonda lwe yatandika okutonda. Lwali lwakusatu, lwali lwakuna, olunaku olubereberye lwali lwakumeka, lwakutaano. So nga buzibu nnyo ne tugamba nti okay, bw'eba ey'obutonzi yenkulu yey'ekitiibwa yey'amaanyi Katonda gy'akulubbeesa gy'ayagala tukwate. Ne tugamba abasajja nga ba Adamu twalisanze babagamba bakwate Sabbiiti. Twaligambye abasajja nga ba Nuuwa yali badde abagamba nti bakwate Sabbiiti. Twali badde tusinkana abasajja nga babagamba Bayibulayimu bonna ne batakwata Sabbiiti enkulu bw'eti ey'obutonzi netakwatibwa nga byewuunyisa eyo ya butonzi. Ne tusunga Sabbiiti ey'okubiri gye twasanze nga bagiyita Sabbiiti zange, baziyita Sabbiiti nga tetunagenda nza ku Sabbiiti. Waliwo awo eyabadde esooka ey'okuba abaana ba Isirayiri ey'okuva e Misiri ey'ekijjukizo. Agiwa abaana ba Isirayiri n'agamba eno ya kijjukizo. Mujjukira nti mwali baddu nabajja mu nsi ey'e Misiri, eno ya kijjukizo. Ne tusanga endala nga baziyita Sabbiiti za Mukama, Sabbats ez'akabonero, kababeerera akabonero gye muli akabonero wakati w'endagaano gy'endagaanye, naye ezo zo ziri mu kisaaganda. Twazisanze nga nkuyanja nga mpitirivu nga mu bungi bwazo mulimu n'ey'omwaka omulamba. Nga tubuuza aba Seventh Day mikwano gyaffe mulukwata ddi. Twatunudde amateeka ageetoolodde Sabbiiti nga Bayibuli egamba nti olunaku lwa Sabbiiti olutandika ku lwokutaano akawungeezi nti omuntu takkirizibwa koleeza ttabaaza, takkirizibwa kukuma muliro gwonna. N'abalina eriiso nga liringa ettaala. Oba olina kutambula ng'ozibirizaawo. Sala n'otunula mu ttiimu. N'otunula eri kwegamba oleme kuleeta ekitangaala. So mikwano gyange mbadde just mbakubiri mbanonako bunonyi okuva olugendo luno bukyanga tulutambula tuyeyongerayo tugenda twagala amazima gonna ku mulundi guno aba omu Seventh Day taddamu okutiisatiisa. Omubuuzanga ekibuuzo n'omugamba ani yeetika ebibi byaffe. Akunnyonnyola ekyo kyokka, ani yeetika ebibi byaffe ku Yesu ne Sitaani.
bwakugambanga nti sitaani ng'ebitabo byabwe we byogera mugobe mu maaso gagende bw'aba aluddewo mubuuze nnyinnyonnyola kye bayita great disappointment okuyiibwa okunene okuzibwa ennyo ekiswalo obabuuzanga nti yesu bukyanga atufiirira ku musaalaba kyamutwalira bbanga ki okutuuka mu ggulu okuyingira mu yeekaalo awatukuvu owulire bwakunnyonnyola ng'akugamba mbu teyatuuka okutuusa ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogw'ekkumi 1884 ekkubo lyali lyamubula yasanga eggulu liggale munaatuula ku lubalaza William Mira ng'amulinda ye yalaba atudde ku lubalaza n'alowooza mbu yeeteeseteese kudda ku nsi agenda okulaba bwe yayimuka mbu ate yayingira eri awatukuvu ngano ye omuwala alaba avaayo annyonnyola ensi wabula bannaye bannaaye Ellen G. White naye Ellen G. White so oyo mukazi muzibu nnyo sabbiiti evaawa musumba sabbiiti okujja okufuuka ekintu ekikulu okufuuka ekintu eky'ensonga okufuuka omudaali gw'abasevensidde buli we batembeya tebagijja mu bayibuli eva mu birooto bya Ellen G. White eva mu kwolesebwakwe mbu ye yatwalibwa mu ggulu mbu bw'atuuka mu ggulu kwolwo yenno Yesu yasanga waggale n'atuula ku lubalaza kyokka Ellen G. White mbu ye yasanga waggulu yayitawo buyisi paka eri awatukuvu agenda okutuuka yasangayo ebibajjo by'amateeka ng'ekibajjo ekimu genda onoonye ekitabo bakiyita early writings mu ekibajjo ekimu eky'amateeka nga kiriko amateeka 6 ago go gakwatirawo enzikiza bwe gaamulaba gwe weekitiibwa ennyo gwege gatya Ellen G. White wayita tokkirizibwa kuyitawo osooka ku kyoto n'okola ebintu waliwo ekinaabiro mwawuta kooti buli kabona mwe yanaabanga ono tanaabye mu Brazen River ayisewo obuyisi nenagisiye n'agenda n'ayingira okutuuka muli waliwo ettabaaza y'emitwe 7 waliwo akabaani ak'okulaga waliwo emigaati egy'okulaga yaawo wonna kati Yesu yatuula omwo mwe yanakuwalira kitaawe amuggaliddeyo emyaka 18 taata amuggaliddeyo nga kino kyokka mmwe mukiwakanye nnyo mukiwakanye mufune n'ebipande mugende nga muwakana mugaye twekalakasa wuliriza musumba Yesu Katonda yamuddamu directly emirundi 3 era gy'emirundi egyasooka mu Bible Katonda okwogera eddoboozi eriri direct nga yayogera ng'essaala emu addressingiddwa abalala bonna mu Bible mu kubikkulirwa essuula ey'okutaano layini ey'omunaana abakadde be baforwardinga essaala zaffe Bible egamba nti nga bakutte ebibya ebyo nga birimu obubaani obwo kwe kusaba kw'abatukuvu ku Yesu baali bamubatiza Matayo 3:17 mpaka 19 mbu yali asaba manyi baba bamubatiza eddoboozi ne ligamba oyo mwana wange mumuwulirenga awalala baali basaba abatume ne baliwulira awalala mu Yokaana mu transfiguration egy'emirundi gye yayogerako 3 Katonda tamala googera muve ku bino abantu bibagamba nempulira eddoboozi galigamba embayo katemba abakristaayo lwakusirika naye tuli basiru tubaffe tukulaba netumanya byanywa bituse kubanga Katonda ebintu yayogera tamala googera ne meeting gye yalimu mu kubikulirwa 5 yewe yandyogeredde nnyo yakwata ekitabo n'asirika bw'ati akutte ekitabo ani ayogera Gabriel ali wali agamba ani agwanidde okutoola ekitabo mu mukono gw'oyo ali ku ntebe mbu ne wabula wagwanidde okubikkula ekitabo wadde okukibembula obubonero mpaka omwana we yayimuka n'ajja ekitabo mu mukono boosi nga tayogedde God the Father naye Yesu bamwanukuliranga kwolwo n'akikola n'akuwuliranga era nkuwulira emirundi 3 nga bamwanukula kakati wano ono omukazi aga nti ng'abonaabonera ku mulyango
tannatuuka tatuukanga gyalaga ali awo enkuba etonnya Musumba wangi specifically mu ngeri eya order ekkanisa egwana okukwata sabbiiti ku bye twakwatako jjo ne tubiraba ng'okumenya sabbiiti death sentence ogwana kuba mayinja kufa kuttibwa ne tulaba nga ate tekuumika ku muntu yenna owa bulijjo ne tugiraba totya abantu tokoleza muliro teweetika mukuku gonna toyina kutambula n'ensolo yo tefuluma oyina kubanga sitaki ku sabbiiti muyina kakanyala oba ne mwekubya amasannyalaze ezo nenyiri twazirabye ne mwekubya yaka weekubya yakaawo nokakanyala oba ojja gimenya toyina genda wadde mutoyi baganya okutambula whatsoever ekyo twakirabye mu kuva 16:29 oyina kubeera mu lockdown ku sabbiiti ne tulaba nekiri ekyobutonzi kyogambye tomanyi mukama we yatandikira kutonda yatandika lwakumeka bw'otandika ku lwokusatu ennaku wa 6 teziwera watya nga atandika lwakutaano okutonda n'abala 1 2 olw'omukaaga ne luwera ani yagamba mbu yamalira ku Saturday kuba bayibuli tekyogera ebibala ennaku yabitonda mu lunyiriri lwa 10 kuva 13 katonda lwatonda enjuba n'omwezi mbu bibalenge ennaku emisana n'ekiro bitandika okubala ennaku z'omwezi ebyo abitonda ku lwakuna kati ebigenda omubalira ennaku nga bye byetaaga okubuuza nti biri bye batonze nga temunnajja mugenda mwabibaze mutya babiriwayindinga ekyo ne tubigaana jjo twabigaana ne tulaba sabbiiti ez'akabonero nga sabbiiti nyingi waliwo n'ey'omwaka sabbiiti nga ya mwaka mulamba ne tugiraba nga waliwo omwaka gwe muwummula ennimiro ne mutazirima ezo twazirabye Musumba batereereze bulungi tuyina okukwata sabbiiti ng'ekkanisa Musumba ngambaleeta njagala mbaleeta okubatereeza wano naye kambaloneko ku lunaku olubereberye akibeko olunaku olubereberye tuli mu nsonga era lwaki ekkanisa terina kukwata sabbiiti naye lutandikireko olunaku olubereberye tugenze Yokaana essula ya 20 olunaku olubereberye lwe lunaku mukama waffe kwazuukiridde ng'akimanyidde ddala nti lwe lunaku olubereberye n'alekawo olunaku olutukuvu olwa sabbiiti n'ataluzuukirirako mu lunaku lwa sabbiiti ng'ali mu magombe ali mu bunnya bumutuddeko naye ku lunaku olubereberye the first day of the week n'azuukira bw'amala okuzuukira n'atakola ekyo kyokka naye ku lunaku olubereberye bw'onoosoma Yokaana essula eya 19 mbu n'agenda n'okugenda n'asisinkana abatume ku lunaku olubereberye n'atalinda nti n'abasinkana ku sabbiiti naye ne n'abasinkana ku lunaku lubereberye so mikwano gyaffe bw'onoddayo mu kitabo ky'Abaleevi essula eya 23 olunyirira ine ey'omunaana ojja kulaba nga abaana ba Isirayiri babagamba nti abange olunaku olubereberye lunaku lutukuvu temukolerako mulimu gwonna luteekebwa mu nnaku entukuvu katulukirize lwe lubereberye olw'Essande naye nalwo lulina obutukuvu bagambye lutukuvu it was the atonement day olunaku lw'okugibwako ebibi kyokka weno ne tulaba mu ndagaano empya nga Yesu kwazuukirira kati ekyo kyalwana nakyo nno katuggyako mu early writings ogamba mbu sitaani yatuggyako ebibi atya sabbiiti eba ejja kugwa kubanga Sande ya atonement day olunaku lw'okugibwako ebibi wulira sayansi ali wano Musumba Yesu ku Friday lwali gudu gye tuli olw'okuba obulumi obwo bwe yatandika afa kubanga abo ku lwolwo olwokutaano lwe luli abaana ba Isirayiri lwe bakwata ennyama ne bagyokya lwe lunaku lwe baasala omwana gw'endiga ne bagulya nga bayimiridde nga bambadde engatto zaabwe nga bakutte emiggo gyabwe nga beesibye mu kiwato nga balirako n'enva eza guliini ezikaawa era Ellen White okwo kwe yava n'abikkulirwa nnyo ebintu by'ebyokulya
era bo aba Seventh Day they are vegetarians. Era balina ne habo research habo centers. Era bantu nnyo abagendere nnyo baharborists. Bw'oyagala kumanya buli kika kya ddagala Gganda obuuza mu Advent balina n'eddwaliro Dambe Nakaseke. Tetugambye nno nti abo mubi. Naye tukugamba ensonga kakati kano kokka kaleete musumba ku Sunday koyogedde ku Friday tragedy, Saturday captivity, Sunday hope. Essuubi ne lirabika. Lwaki? Ku Lwokutaano bulumi, ku Lwomukaaga kizikiza peke yake. Bamuteeka mu ntaana ne bamuteekako ejjinja. Ku Lwomukaaga n'abakuumi ne bakuuma. Ku Lwomukaaga nga tewali kusumululwa. N'abayigirizwa ne badduka ne beggalira mu bisenge. Abayigirizwa ne badduka ne beggalira mu bisenge. Kaakati Sunday katusooke tulabe kino. The devil was active on Saturday. Nga emirimu gye gigenda mu maaso era nga kubanga abakuumi be bassaako okukuuma Yesu basitaani. Sitaani ku Lwomukaaga yali active nnyo mu kukuuma amalalo ga Yesu. Ku Lwomukaaga ng'obuweereza bwe bugenda mu maaso, oguyinja gwe baateeka ku ntaana gwali active nnyo. Amakulu Saturday temuliimu deliverance. Kyova olaba Yesu awonya omulwadde ku bigango, yeetike ekitanda kyamulagira weetike otambule, byonna ebimenya amateeka aga Sabbiiti. Baamukwata ne bamugamba tukulina omenye Sabbiiti. Ani akulagidde okutambula ku Sabbiiti? Yakulagidde okwetika mbambi nga tamanyi. Naye Bayibuli eyogera mu Yokaana 5:17 bwe yalaba Yesu n'agamba wuuli ye yaŋŋamba. Yesu n'abagamba muvunaana ki? Nze Kitange akola ku Sabbiiti nange nkola. Mu Yokaana 5:17 nja tubuuza bano nga maliriza abawuliriza abali bajja kuba balufunye wetunaamalira bajja tulinda tumale okumaliriza balyoke balubuuze balyoke banonye Bayibuli zaabwe gye ziri. Yoka agambye Kitange akola bamubuuza bya Sabbiiti era nange nkola ng'alinga agamba ebyo temutuleetera. Ejjinja kweriri Sitaani ali active akola. Yesu nga ye yali kuki ali mu ntaana yayisaawo n'agenda alimu abuulira abali emagombe abajeemu abaafa ku mulembe gwa Nuhu abaali bajeema abalumba ababuulira enjiri ku Saturday njiri y'abajeemu, ku Saturday njiri y'abamutwe gubiri. Bwe bagamba muyingire eryato ne bagumya ettwe ne bagumya omutwe. Embizzi nejja ne mukazi wayo bajja beekoona ejjuuga bwe bawuunaganya be bwewuunya obulumi bw'ensi. Tufunye omukisa ne bayingira eryato. Bano ne bagaana, embwa ne zibasooka mu lyato, ebibe ne biyingira eryato, embuzi ne ziyingira eryato, obukaamuje obusolosolo bwonna obutalina magezi ne buyingira eryato. Bo ne bagaana. Yesu ababuulira ku Sabbiiti, yababuulira yakka emagombe kubuulira baazimu bano abaali baalema, ababuulireyo enjiri abaweeyo chansi. Kyetuvudde tuyita enjiri eno the last chance to the Seventh Day Adventists. Tubawaddeyo chansi, naffe tulinga abasse emagombe. Kati tulabe essaawa ze tubuulira. Mwe mulowooza lwaki twambala bwe tuti? Mulowooza engoye zaatuweddeko? Naye we are mourning. Naffe tusse. Yesu ku Lwomukaaga enjiri ye yali asse magombe. Ababuulira enjiri ku Saturday tuzze kuba kimayo abaasibibwa mu magombe. Mwenna abaagaana okulokoka, abaagaana okuyingira eryato mu nnaku za Nuuwa. Otyo bwe munaamala okulokoka tugenda kujjako okuyinja. Bw'otalokoka ku Saturday ejjinja lisigala waggulu. Yesu ejjinja lyaliko ku Saturday. Yesu ebisajja ebyali bikuuma bamalayika ab'ekizikiza baasigalawo n'ejjinja nga balituddeko. Obusibe, captivity, bondage, obuzito, okuyinja gutudde ku ddiini eyo. Mwe era mumanyire struggle gye muyitamu mu Abadiventi. Twafuukako Abadiventi
nze ne tugenda Namiro ne tutwala omwana Namiro nga mulwadde nnyo atutabuseeko ne tumutwala pastor w'Abadvent abakadde omukadde mbajjukira Yonasaani ye mukadde w'eri ewaffe mu kibuga eri munda oyo ne bagamba bwe tunaamubatiza emizimu kigenda kusigala mu mazzi twamunyika n'afubutukayo yakuba mukadde Yonasaani n'omusabira tebamusabira omulwadde yakuba omusajja okuva ne bagamba nti oyo mutwale mubalokole gy'abakolera effujjo lye tebali ku ffujjo eyo eddiini tesumulula buli Yesu gwe yasumulanga bamuyombesa oli bamuyombesezza awonye ku Ssabbiiti bwe yawonye omukono gw'omukazi ogwali gwesinze ne bamugamba obonyereza ku Ssabbiiti abayigiriza baba balya ku mmere provision mu Matayo 12 ne bayomba era omenye Ssabbiiti nga bo bakuuma olunaku osigale mu bondage. Abadvent watch out mudduke mu ddiini eyo ojje tukusabira emizimu gibakuba emizimu gibatuga emizimu gibambadde oyitawo ku makasinzizo gammwe agasinga ng'olaba n'oluzikiza ne weeba ku kkubo mmwe temula bintu bibamalamu maanyi toloka musumba yongereza okwo obulago nabadde nga sijja kwogera olw'obulago naye maama so tugenze ku kibuuzo ekikulu oba ku nsonga esinga obukulu lwaki ekkanisa terina kwata lunaku lwa Ssabbiiti lwaki ekkanisa terina kwata lunaku lwa Ssabbiiti tutandise jjayo ebitabo byojjayo wandiika ensonga ziwerako wandiika kubanga abamu atandise okwatakwata mu Ssabbiiti tosobola Musumba Bikola by'Abatume essuula ya 15 ensonga esooka ososesa Jerusalem Council bwe wandiika ekintu kimu Jerusalem Council olukiiko olwa Yerusaalemi olukiiko olwo olukankuweeko katono ekiruleeta oba quotation obanyumiza olukiiko mbanyumiza ebyali mu lukiiko ojja kusoma mu Ebikola by'Abatume essuula ya 15 wetegereza bulungi ojja kunsomera olunyiriri olw'okutaano wetegereze nnyo osome n'olunyiriri olw'19 waggulu tolekaayo olunyiriri olw'10 lukulu soma olw'okutaano osomereko olw'10 osome n'olw'19 awo ojja kubeera nga otuuse ku nsonga olw'okutaano lugamba bwe luti naye ne bagolokoka olw'okutaano naye ne bagolokoka abamu ab'omu kitundu eky'Abafalisaayo abakkiriza nga bagamba nti kitugwana okukomolanga n'okubalagiranga okukwatanga amateeka ga Musa. Olumazo owulidde kye bagambye mbuki kigwana bannaggwanga abalokose bakomole ekyokubiri bakwatenga amateeka ga Musa. Eno y'ensonga enkulu ereeta abooluganda ogenda mu lukiiko lwa Yerusaalemi. Bani abali mu lukiiko lwa Yerusaalemi? Olukiiko lwa Yerusaalemi lukulemberwa omutumwa omukulu ayitibwa Yakobo, ye chairman w'olukiiko, agobereddwa Peetero nannyini musajja gwe bagambye nti ebisumuzo bikulekeddwa, nti ebyo byonna bimwogeddwako, n'abakadde abalala bonna nga ba disciples ba apostles ba Mukama waffe. Olunyiro olw'10 musoma nayo luleete. Olw'10 olwo bateekateeka ekibuuzo ekikulu kye batutte mu lukiiko lwa Yerusaalemi libuuza abasajja bannaggwanga nk'abana abalokose bakole batya? Ne waba empaka nnyingi wakati w'abakkiriza ab'amawanga nga Pawulo awakana n'Abayudaaya n'Abafalisaayo nga bagamba nabo nga bwe balokose bakwate ebintu bya Musa, bakwate amateeka ga Musa, bakole emikolo gy'endagaano enkadde, bakole biri eby'endagaano enkadde. Mwenna mubeere careful wano nga twogera. Guno tuli ku musalaba kuba abalokola abakkiriza mu mateeka ago amakadde bali awo ulupu nnene era tekulyanga buli omu agamba ne baakubye ggwe. Nedda tuli ku Advent, gwe bw'ogenderamu ng'omanya oli mu Advent. Ng'osomayo ffe tugambye lukiiko lwa Yerusaalemi, ffe tugambye Jerusalem Council mukaya n'okungi. Pawulo n'agamba kale nze ndi mutume musobole katulinnye katutambule tugende e Yerusaalemi be balekera ekkanisa batulamule
batusalirewo oba tukomole tukwate n'amateeka ga Musa. Kati Jerusalem Council batuuse omukulu gyakusomera nsomera meka leeta lwa 10. kale kaakano mukemera kikatonda ani abagamba nayo okay banoneko baleete okuva ku lw'omukaaga simbulaawo. Abatume n'abakadde ne bakuŋŋaana okwetegereza ekigambo ekyo. Kale bwe waali okwawukana okw'endowooza okungi, Peetero n'ayimirira n'abagamba nti ono gwe balekera kyaki ti abasajja abooluganda, mmwe mumanyi ng'okuva mu nnaku ez'edda Katonda yalonda mu mmwe ab'amawanga bawulire mu kamwa kange ekigambo eky'enjiri ne bakkiriza. Ne Katonda amanyi emitima n'abategeeza bwe yabawa Omwoyo Omutukuvu era nga ffe n'atayawula ffe nabo bwe yalongoosa emitima gyabwe olw'okukkiriza olw'10. Kale kaakano mukemera kikatonda okuteeka ekikoligo mu bulago obw'abayigirizwa bajjajjaffe kye bataayinza kutwala newankubadde ffe naye tukkiriza okulokolebwa lwa kisa kya Mukama waffe Yesu era nabo bwe batyo. Mukama yeebazibwe. So abasajja bagambye temugeze okusiba omugugu ogwazitoowerera bajjajjaffe naffe ffennyini gwatuzitoowerera temugusibira bannaggwanga. Ebiteeka byabalema byabazitoowerera agaba temubibasibira. Olunyiriri olwo naluleese lwa nsonga nti bwe tusoma 19 ono abadde ayogera ani? Peetero ku lwazi bamanya gwe baakwasa obuvunaanyizibwa. Bayibuli gwegamba nti lundanga endiga zange. Ate abasevensidde nno gwe bati bwe bamukkiriza nga bagamba mbukuye mbwe ekkanisa kwe yazimbibwa era bo bagamba mbu St. Peter's Basilica okugizimba ku malaalo ga Yesu mbukyali kitegeeza mbwolwo ekkanisa awo wezimbiddwa ey'omwoyo mbw'atuula ku mazzi amangi ensolo eri. Nakuwadde abakumatiza mpulidde kabona ow'Abadiventi nga ali mu kunnyonnyola Musumba Sakira. Empaka ziri mu kibuga, mmwe temumanyi kati kiri eno, mmwe mutulaba wano ssaawa bwe ziti temumanyi. Tubuulira akagwayo Abadiventi abamu ne baliyakitinga bayinga bwe waliwo Deriki Ediga yakubye essimu n'alokoka. Waliwo ne gwe twadde twatuusa ku ssimu naye tulinda COVID. Tumanyi ng'abantu bagenda kudduka mu Advent era mwetegeke okugula lediyo zaabwe n'ebigundi byabwe bagenda kuddukayo abantu badde tebamanyi. Kakati mpulidde awo nti ku lwazi Peetero mbu Yesu kwe yazimba ekkanisa. Mpulidde wenviiriddewo n'entambula kwe kuwulira pointi kyagambye nti ku Peetero baazimbako. Mbu ku Peetero baazimbako ekkanisa era ng'ekkanisa ekyomuzizo mbuye kuba nti actually n'ensolo gye munoonya eyoonoonya okwegulumiza erina okuyingira mu yeekaalu okusinziira ku Basesalonika 2 yayingira dda mu 5 nga 38 awo ensolo yayingira mbunayingira mu St. Peter's Basilica. Tuva mu bitabo ne tusinkana Abadiventi practically tubasisinkana ne twogera nabo bino byonna mmwe mulowooza naye bituufu ebyo bo bennyini babikonfaminga. Kati ono ayogedde ekigambo ngenda kinoonyeza ekitabo kubanga nze njagala nnyo kootinga ebitabo. Ekyo kintiisizza ne mukulekera kubanga nja kunnyonnyola obulago bwa kekkereza ku mulambo kwe baateeka yeekaalu mbwe era yeekaalu eyo yeekaalu Yesu gye yali agamba mulabanga ekyomuzizo omwana w'ekibi Son of Perdition yabikkulwa dda. Singa waliyo pulaneti endala abantu abamu basaana kuviira buvizi n'obaleka ku planeti yaabwe n'otambula n'ogenda. So mikwano gyaffe tubadde ku Jerusalem Council. Jerusalem Council ekitututteyo kwe kusala empaka ezigamba bannaggwanga bakwate amateeka bakole emikolo gya Musa babakomole babakoleko emikolo bakwate sabbiiti
Jerusalem Council Petero agambye bwati nti abange temugeza ne musibe emigugu emizito nga mugisibira abasajja nga ne bajjajjaffe gyabalema nga naffe ffennyini gyatulema. Ne tugenda kunyirwa 19. Tusomere 13. Ole 13 tusoma Musumba. Nole 19. Bamanyani ayogera. Petero bwamala okwogera. Tuli Yerusalemu kati mu kibuga Yerusalemu awasigala abakadde b'ekkanisa the apostles. Awo bamala okusirika. Yakobo n'addamu ng'agamba Yakobo ye James. Yakobo ye chairman w'olukiiko. Kubanga yali bishop owe Yerusalemu. Awo bamala okusirika Yakobo n'addamu n'agamba nti abasajja abooluganda muwulire. 19. Kyenva nsalawo ng'alina history gwawadde wali gwe sisomi. Awo bajja kukosoma waawo. Kyenva nsalawo mbadde mbala gayogera. In my judgment, tuleme okuteganya abava mu mawanga. We should not make it difficult for the Gentiles. Okukyukira Katonda. Those that are turning to God. Ngalinga agate mukalubiriza bannammwe. Olwabiri. Naye tubawandiikire beewalenga obugwagwa obw'ebifaananyi n'obwenzi n'ebitukiddwa n'omusaayi kubanga okuva edda Musa alina buli kibuga abajjanga bamubuulira ng'asomebwa ne makuŋŋaaniro ku Ssabbiiti. Mukama yeebazibwe. Ne batalokokeera. Era ne batalokoka nga Musa abuulirwa. Era luno olwabirimu lwe lundeesezza ate olw'ekkumi kubanga Omuseveni sida asoma lwabirimu n'agamba nti anti bagambye bwe batyo bakole ebyo kubanga Musa abuulirwa. Si ebya Musa bajja kubanga babifuna mu kubuulirwa kwa Musa. Naye mweri mu 10 yagambye nti temubazaayo ku migugu egyalema bajjajjaffe amateeka g'abalema naffe ne gatulema temubakaluubiriza. Mateeka galemye bonna kati eno y'ekkanisa ey'abatume 14 etusaliddewo batugambye nti temubyetikka ekkanisa y'amawanga ne bagiwa ebintu bina beewala obugwagwa beewala ebifaananyi obugwagwa obuli mu kusinza ebifaananyi obwenzi beewala ebitugiddwa okulyanga ebitugiddwa n'omusaayi batuwaddeko obuntu buna obutasangibwa mu mateeka nno ate mugenda ne mukombooza ne mukokota ebintu ebitali byammwe mumenyekera ki okukwata leero ebyo ebintu ebyo obanga omuntu etikidde omukugu mu baasi oba obanga ali mu nnyonyi eba egenda okuyimuka wano olaba esitwagolinga nawe n'ogiramu bw'oti oli mu nnyonyi nno mbu naawe owijja oyambe ku nnyonyi obwana bwange bumanyi okusindika emmotoka bw'eba eseeseeredde nga mwebuli mbunyambako ng'akamu kaninya ne banne waako dati bano batunula butunuzi tebasindika naye nga bali munda kakati ba amagezi gaabwe gabagamba nti bayamba nnyo ku mmotoka eno kati pentekosito mujja kusuula agantu agamu oba mwagala oba temwagala mujja kasuula mumenyekera bwereere abatume baabano 12 basazeewo. So Abasevenisi mutuggyeko ekintu kyammwe mulekerawo okalubiriza temuddamu kubuuza bantu kintu kya Ssabbiiti temuddamu kubanga Ssabbiiti senga yali nkulu abatume bano baali gitaddemu mateeka amakulu ne wabulawo omutume yenna agyogerako agamba nti bannaaye nti beekuumwe Ssabbiiti eyayaka nga Ellen G. White ayingidde mu watukuvu okuva edda nedda teyase eyaka lwemulabye lwerabye omuwala maama Ssabbiiti yakuleete tekibanga kyali kirala Musumba yongerayo Matayo 12 nsonga nkulu ey'okunnyonnyola lwaki ekkanisa ey'amawanga terina kukwata Ssabbiiti. Matayo 12 lwaki ekkanisa tetulina kukwata Ssabbiiti ekkanisa y'abamawanga. Matayo 12 nve ku lusooka bw'oba otandikira awo mu biro ebyo Yesu n'ayita mu nnimiro y'eŋŋaano ku Ssabbiiti abayigirizwa be ne balumu enjala ne batandika okunoga ebirimba by'eŋŋaano ne balya. Naye Abafalisaayo bwe baabalaba ne bamugamba nti laba abayigirizwa abo kye bakola bakoze ekyomuzizo okukolera ku Ssabbiiti
naye n'abagamba nti mmwe temusomanga Dawudi bwe yakola bwe yalumwa enjala ne be yali nabo bwe yayingira mu nnyumba ya Katonda n'alya emigaati egy'okulaga egyali egy'omuzizo y'okugirya newankubadde ne be yali nabo wabula bakabona bokka. Olwokutaano nanti kitemusomanga mu mateeka bakabona mu yeekaalu ku Sabbiiti bwe basobya Sabbiiti so ne batazza musango. Tolina musango mulokole bw'osobya Sabbiiti. Yesu yennyini mukamwa ke nga tayise muntu yenna agambye bakabona sina bakulutu bakabona. Kubanga Musumba ekibafuula abagimenya kwe kuba nti ku lunaku lwa Sabbiiti ate kwe basalira ensolo ne bo ne beetikka omusaayi ng'abalala tebakkirizibwa kutambula wadde okukolerako omulimu. Bo ne basala ensolo ne beetikka omusaayi bagutwale bagumansira abatukuvu balyoke bagutwale ennyama bagiteeke ku kyoto. Egyo gyonna mirimu bakabona bagikola. Sabbath was so segregative ng'eyawula abanene nga bagimenya ne batavunaanibwa ne batabavunaana. Tokwata ku ssente kabona bw'omuwaye n'akwatako. Temwetikka mukugu kabona ne bamuwa ennyama n'abeba. Tokola ate pasita w'Abadiventi aba akola. Era Yesu bwe yabasangira nga batadde n'ebibbo batadde n'ebiki n'ebibokisi bali mu fundraising. Yasanga fundraising meeting ku Sabbiiti n'afulumya endiga n'afulumya amayuba n'abifuumuula. Yesu amaliriza abagamba bati olw'omukaaga lwa musanvu tulidda wa genda ku lwa mukaaga Matayo 12 olw'omukaaga naye mbagamba nti aliwa n'asinga yeekaalu obukulu olw'omusanvu. Naye singa mumanya amakulu ga kino nti njagala kisa so si sadaaka zammwe temwandinenyeza atazizza musango kubanga omwana w'omuntu ye mukama wa Sabbiiti. Leka bategeere lwa musanvu lwokka anaategeera aba yeetaaga kutegeera lwa musanvu. If you had known what these words mean, senga mubadde mutegeera abaseveniside amakulu g'ebigambo bino mwali badde temubonaabona newankubadde okubonyaabonya ababagoberera. Kubulira obula okutulika n'okaaba naye ng'abensi yankaabya nnyo mazika ne gaggwamu naye mpulira singa baaziko okukaaba. Senga mubadde musobola okutegeera amakulu g'ebigambo bino nti ekisooka I desire mercy noonya kisa. Ekyama ekyali emabega w'amateeka ebimu ku binyusi ebikulu biri bisatu abiwa mu Matayo 23 n'agamba amateeka mugakole oba mugakola agamba Bayisirayiri naye mulekayo ebinyusi ebikulu eby'omu mateeka mulekayo the important matters important aspects of the law the higher matters. Number 1 mercy. Number 2 justice. Number 3 faith. Bisatu bye yali anoonyamu era kyovulaba ebyabula mu mateeka Bayibuli egamba nti yajja kusimba justice. I have come to establish justice. Nzize kusimba bwenkanya. Isaya 2 layini ey'okubiri nti talisirika talikola atya manya talireekaana era tagenda kupowa mpaka bwalisimba justice eri amawanga. Yesu mwe mugamba he came to die for us. Nze ngamba he came to establish justice and died along the way, and he died in the struggle of establishing justice. He died on the struggle of establishing mercy. He died on the struggle of establishing faith. Musumba agambye nakanakanye mbanjagala tukagobe words I desire mercy not sacrifice. You would not have condemned the innocent. Nti senga mubadde mutegeera emitwe gyammwe nga gikola bulungi nga bye musoma mubitegeera temwalize eri balokole ne mubavunaana
okukuŋŋaana ku lunaku olulala otali sabbiiti temuvunaana bataliiko musango abataliiko musango waliwo avunaana nga tegwavunaana taliiko musango kubanga agambye mu Baluumi 8 tebaliiko musango abali mu Kristo Yesu kubanga etteeka ery'omubiri ery'omwoyo lyafuula wa ddembe okunzita ku tteeka ery'emubiri etteeka ery'ekibi boogedde amateeka abiri ne bagamba abali mu Kristo Yesu tebaliiko musango ye Baluumi 8 olwokubiri lugamba kubanga waliwo amateeka awo abiri etteeka ery'omwoyo n'ery'omubiri lyafuula ow'eddembe okunzija mu tteeka ery'omubiri. Kakati omuntu ajja n'agamba okwata amateeka omugamba ye kubanga abayagala kukubalira kati bagenda okulaba gano tugakwata ne bavunaana sabbiiti awo ne babuzaabuza nti paapa yeyagakyusa. Mpolereza paapa nedda ate omwagaza ki sisobola paapa takyusangako mateeka naye bano bagattagatta ebintu eyakyusa amateeka kamubalage mwenna mu Bayibuli amateeka ani yagakyusa. Bebulaniya essula ey'omusanvu layini ya 12 who changed the law ani yakyusa amateeka nga temunawaayiriza paapa ani yakyusa amateeka kubanga basoma bo mu Danyeri mbwe ensolo erikyusa amateeka bagenda okunoonya mbwe lyeyakyusa nga tusaba ku Sande mbwe lyetteeka ery'ensolo mbwe ensolo neereeta Sande ng'akabonero kaayo mbu bano ne babanga be Remnant Church. Kyokka ensolo weerikyusiza bo tebaaliwo kubanga bo batandika okubeera ku nsi kuno ng'abasevenisire juuzi mu 1863 abasevenizire bwe batandika kati ate etteeka abakatuliki bazze basaba ku Sande kuviira ddala mu bisi manya mu bisatu 13 mu bisatu 13 omugendo gutandika batandika okukuŋŋaananga ku Sande kyokka si be bakitandika 538 olwo omugendo gw'ekikatuliki gwo gumaze okujja mu nsi n'abatume Pawulo agamba ndijja ku lunaku olw'olubereberye gye muli batandika okukuŋŋaana dda ku Sande olunaku lw'okuzuukira. It was the day for hope. Era ye Yokaana omubadde Yokaana the Revelator omuwandiisi w'ekitabo ky'okubikkulirwa agamba nali mu mwoyo ku lunaku lwa Mukama. Lwayita olunaku lwa Mukama twalubuuza omu Advent Jews lunaku ki n'agamba lwe lunaku lw'omusango n'aswala bamala gaddamu ku lunaku lw'omusango ng'ate ono lwe yali mwoyo mbu nali mwoyo ku lunaku lwa Mukama ku kizinga ky'Epatuma balumya omutwe naye kale tuzeeyo bawa ani akyusa amateeka ani akyusa amateeka nsolo oba Katonda. Bebulaniya 7 kiro soma mu Luzungu. Bebulaniya 7 layini 12 layini ya 12 okay agambye for when there is a change of the priesthood there must also be a change of the law. Yongera He of whom these things are said belonged to a different tribe, and no one from that tribe has ever served at the altar. Mbegayiride ne bw'oba ogenda kufa nkya kiddira fanga kano kayizi eyakyusa amateeka si paapa. Bayibuli yegambye nti amateeka bwakabona bwe buwaanyisibwa n'amateeka tegalema kuwaanyisibwa ate nga Katonda ono yennyini akikola yali yajja akiragula nti ndiragaana endagaano empya etali ng'eri eyalema bajjajjammwe. Mmeka eyo ani oyo? Yeremiya Yeremiya 3:33 Yeremiya 3:33 ndiragaana endagaano empya etali ng'eri
eyalema bajjajjammwe eno endagaano ndala kakati endagaano bweba ndala tuzze mu ndagaano empya nga batulaga nti amateeka gawanyisiddwa nti obwakabona bwe bwawanyisibwa n'amateeka ne gakuba ssama ne gawanyisibwa kati omwadiventi bwaga nti ensolo yekyusizza amateeka era nga omutwe gumugamba ensolo ye paapa nti yekyusizza amateeka aba avuma katonda ng'amuyisa ensolo mufunye omusango ogwokubiri ng'ogyeko okubuza abantu muvumye katonda mumuyise kisolo ensolo y'amayembe 10 mwebale nnyo mwebale ddala abadiventi okudda katonda ne muyita ensolo wuno yakyusizza amateeka wuno Yeremiya 3:3 mwagambye the time is coming declares the Lord when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. It will not be like the covenant I made with their forefathers when I took them by the hand and led them out of Egypt, because they broke my covenant though I was a husband to them, declares the Lord. nalagaana b'endagaano yange ne bagimenya wadde nali mbawasizza bw'ayogera Mukama. So watch out abadiventi bw'oba olina muganda wo busaleesalemu tukola entambi nnene ekitukoze ennene we know nti olwaleero kwe tuli enkya tetuliiko tubimanyi ebintu biba ne sizoni bwejjanga mulime extensively mukole extensively mu maximizing your potentials kati ffe kyova olaba ne bwe kaba kasaawa 2 we don't care mulitoolangako mpola abaana balitoolako mpola ekisabo kiba kituweereddwa tukikozesa ffe tulabula birigoberera tumaze okulaba tulabye Matayo 12 ekyokusatu tuli ku nsonga lwaki ekkanisa terina bikwata lwaki terina kwata sabbiiti katonda bw'amala okulaga endagaano nti eyiseeko eba eyiseeko n'ayogera mu Bebulaniya 8 nti buli wendeeta ekipya ekikadde kiba kinatera okuggwawo ajjamu asingolinga out etteeka erya sabbiiti waliwo ekyama wano kiri so scientific ku mateeka 10 Sabbath was the only law which was not moral law. Mu mateeka 10 sabbiiti ly'etteeka lyokka eritaali tteeka lya byampisa nnyonnyolaako eritakwatagana ku mpisa za muntu ku mbala z'omuntu kalakita ye amateeka gonna agasigadde googera ku kalakita y'omuntu tobbanga toyendanga teweegombanga nnyumba ya muntu munno kitaawo n'ennyoko omussangamu ekitiibwa ennaku zo zibe nnyingi jjukira okutukuza olunaku lwa sabbiiti waliwo ekirala awo ki teweegombanga mukazi wa muntu munno tosinzanga kifaananyi kibajje kyonna kubanga nze nti katonda wa bujja atuuka ku sabbiiti yokka kintu ekiri mu bbanga n'ajja ku lunaku n'agajjukiranga okutukuza olunaku lwa sabbiiti nga terukwata ku kalakita ku morozi za muntu lwaki yali amanyi lujja kuggwaawo lugenda kuvaawo lwo n'aluleetanga lwa njawulo kaakati olunaku luno alusingolinga out ng'atulaga mbu alukooye alusokoola mu mateeka alusokoolamu kati yali anaatera okulaga nabbi Isaaya mu ssula y'omu 7:14 eya Isaaya nti ebyali mu sabbiiti wali wajja nabyo gwe bayita Kristo ebinyusi mu Isaaya 7:14 yali anatannaba mulaga mu Isaaya 7 n'amulaga mu Isaaya 1:13 nga lwa expirinze alugoba Isaaya 1:13 agenda otwanjulira sabbiiti gye bayita Kristo n'afuuka ekiwummulo n'agamba jjajja ndi abakooye n'abazitowereddwa kwegamba mukama w'ekisiikirize ng'agenda kujja kubanga byali kisiikirize kati ajja omuntu yennyini kubaba olengera ekisiikirize ky'omuntu toyinza gamba nti ye gundi okutuusa nga gundi ng'atuuse
chikuyambako kumanya nti wali yajja nannyini kisiikirize wuuno kati waali. Okay, kakati uliza ekitabu n'agamba yali anaatera oddu expiring oddugoba yali anaatera okwanjula ekipya n'alugoba. Isaaya 13 ng'alina okulabula abadde batadde amaaso ku kisiikirize ti abange nnyini kisiikirize wuuno ajja. Isaaya 13 negulo twalusomye twalwogedde tetwalusomeseza tetwalisomeseza lugambye bwe luti stop bringing meaningless offerings. Your incense is detestable to me. New moon sabbaths and convocations, I cannot bear your evil assemblies. Temuleetanga nate ebitone ebitaliimu, nkooye enkuŋŋaana z'amadiini, nkooye ne sabbiiti zammwe. Yakoowa bikoowe kati toggwanga mumanyi nga waliwo akulaga yiino dabayo mukufa ebyo tebikumala mumanyi. Gwe kwata olunyiriri olwo lwokka omugambe oli mutuufu naye nga yabikoowa kati engeri Katonda gy'akoowa ekintu kubanga byakooye wano byebiri ebiringa akabonero ebya Ezekiel 2:2 abikooye byonna n'Ezekiel 2:12 byonna bizinza abikooyeddemu mutwale kasasiro wammwe. Koseya 2:11 Koseya 2:11 asingolinze out Sabbath particularly yagijeeyo lwaki gali teganyenyezeka. Okay, 2:11 Koseya osomye musumba oba nsome 2:11 agambye bw'ati I will stop all her celebrations, her yearly festivals, her new moons, her Sabbath days, all her appointed feasts. I will ruin her vines and her fig trees, which she said were her painful. Agambye era ndikomye ebinyumu bye byonna ng'alinga agamba bwe buloboozi bwayimba embaga ze emyezi egyakaboneka ne sabbiiti ze katino sabbiiti naku kati ona wange aleese and her Sabbath days kubanga bajja kubuzaabuza bagambe waliwo sabbiiti ey'omwaka waliwo sabbiiti ey'obutonzi bagambye Sabbath days ennaku za sabbiiti azikomeza. Stop nazikomya yasoose bikooyo ne basigala ababikola ne bimutama n'abagasinga abikomeza. Kati olw'okuba tebamanyi bino Yesu yali ayagala bamanye n'abagamba singa mutegeera. If you could, you would understand the meaning of these things. Mwali badde temunenya batalina musango. Singa manyi nti njagala kisa. Naye musumba ekyewunyisa kye kino gwokimanyi nti aba-Seventh Day bino tebabimanyi kubanga buli olukya bo batimbira ekintu kimu. Sabbiiti y'obutonzi, sabbiiti kabonero ke kabonero ka Katonda, esande namba ya nsolo ke kabonero k'ensolo. You know tibino tebabimanyi n'ennyiri zino gye ziri era kwe bali bawuliriza bawandiika nga bwe muwandiika muddeeyo mubuuza abakadde. Ate mujja kuba temututabudde bwe mujja wano tubaaniriza tubayise ennamba kwe ziri okwonkubira ne bwe mumpita leero mbuulira wano bubuulizi nsaasira bano ne bwe mumpita mu kkuŋŋaaniro nja kujja mumpite najja nankumbi mumpite tuwakane nkiyitidde ddala kuwakana wali kwedikoota bampite kuba kati bayibuli waliwo yajja jusi nangamba musumba bayibuli egamba empaka obusirusiru osewalanga konze obusirusiru bw'oba osooka okunnyonnyola kuba nze mbadde ndi mukwakanira sabbiiti bwe busiru nagamba ekizibu kaya nolina empaka nadduka zino si za busiru ez'obusiru kwe kuwakanira seno nekuba maaniyu nja mukuba 5 mukuba 3 negula chambaleni nkomyawo butagondi naguze ekyana ezo zempaka ez'obusirusiru
naye ne bazimenya n'ozimenya ebyo naye zino ezitali bagambe empaka ezitali za ddiini ozeewalanga zino za ddiini nze ndi muwakanyi zino ze tulimu si za ndyo. For that reason I was born. Wesiwakana afa Musumba leeta musumba Bagalatiya tubawe Bagalatiya 2:11 tubawe sayi 2:11 bajikomye sabiti nebogera chiko bakola sayi 2:16 maga ebyo byali kisikirize tagambye tebyaliwo byaliwo naye nga kisikirize gabisunga ku kijja kunanyini kyo Bagalatiya 4:10 n'agamba atya Bagalatiya 4:10 oyo je tujja musoma Bagalatiya 4:10 tokoowa munaye kubikulayo tokoowa kuwandiika wandika obuntu buno wandika tuli mu bagamba ati the Sabbath is expired was expired. Bagalatiya 4:10 ayogedde n'agamba you are observing special days mukwate ennaku and months and seasons ne season and years n'emyaka. I fear for you mbakengentererwa that somehow I have wasted my efforts on you. Amubulize yababuli enjira agamba nejjusa n'ebiseera byange bye mbamaliddeko munakubulira enjira enkanidde wano era nange ngenda kubeewuunya omwadiventi awulidde enjira eno bw'onoogenda ku sabbiiti ku Saturday nkya okwosa nkya okwosa nkya bane ngenda kutunulira eriiso ngenda kutunulira eriiso nga wawulidde enjiri eno n'ofuna amaanyi kale omutima gwo gugenda kuba gwa kiwuma ng'akatayimbwa aka 3/8 nga kezinganamu ng'owulidde enjiri ono kyagambye kutegana kwange kwali kwabwerere gye muli Balooma 14:5 newe tutasoma lugamba nti abantu abamu balowooza olunaku olumu lusinga lunnaalwo n'agaana ye bamale galowooza bwe batyo balowooze batyo kasita balowooza ku lwa Katonda ffe tetunnabanenya nti osaba ku lunaku ki naye ebintu by'ennaku n'ebiro ffe standard twagivaako mu Bayibuli temuliimu nnaku Bayibuli temuli kigambo Monday omuntu andabira ku kigambo Tuesday mu Bayibuli Wednesday ffe twali naddala ekkanisa ey'abamawanga tuli mu countless period tetulina kubala ebyo eby'ennaku kalenda y'Abalooma era ennaku zonna era mpulira bannaye nnina obulumi Abadiventi bateeka history wa Christmas ne Easter kugundi kati abalokole tebaagala kusoma bitabo era President juzi yabasonyiwa okusoma abalokole bakiyombera mwana ne bakuba engalo waliwo etteeka eryagala okuyita kibuli musumba afuneko training abeeko n'akapapula bayomba enkiiko zaatuula mpaka President abalokole baavuma minisita kubaitani lukodo nibatandika lukodo isimu lukodo n'afuuka mubi nnyo tabagambye kusoma bukatuliki tabagambye kusoma busiraamu naye butraining bannammwe mu bintu byammwe mu byammwe mu doctrine ezammwe byemukuguse abalokole bayomba natunulira abasajja abakulu ngalinga bagamba personal the government eminagiro mugiwa omulembe oguddako ne bainfluencinga n'abavubuka abato mukwate batoni mugiwa abaddako musomese ekintu kyammwe nga kye banoonya bajje mu kaluti ne batandika etteeka lyayise waliwo etteeka eryayise tebamanyi na steps amateeka mwe gayita etteeka emitendera mwe liyita giringa 20 okufuuka etteeka terikeera ku makya nefuuka tteeka bannange bayomba era muzeeyi wange netwogera netugamba nti muzeeyi gwe tosaayo na kikyo baveeko kuva ku gurupu ezo kakati muzeeyi Museveni najja n'agamba ani yakigize mbasonyiye okusoma alokole yabanyabo wowe
serengeta kirira kirira teka balijeo eribadde lijje libalagira okusoma akijjeewo mama akijjeewo ekikoligo akijjeewo Yesu akijjeewo bannange ne bachakala ne be wifi fumba babasonyiye okusoma edini ezakkiriza ne zisoma ebintu byazo ziri wala temujja kuggwamu bafeere nga temwagala ebyo temwagala kuyigirizibwa ona atunda miti ona agira ati ona agira empeta akuyingira mu nekukukira eno olaba abalina ekifu bakola zi Bible colleges bazimbye zi universities bazimbye amasomero bazimbye biki batendeka ekifu kyabwe ekyolwero nyiriruli oluli mukungubaga essula ey'okuna layini ey'okubiri tyemisege gijjayo amabere giyonsa abaana baakyo naye abantu bange bakambwe balinga maya mudungu maya manyi maya kweyanguyiriza naye nga teyina maya tubaveeko tupayirayo olunaku lwabwe tujja tetugenda kuleka kiramu mutusabire tufe musumba Bebulani yatulabye yakyusa amateeka nga saani nga si nsolo nga sinsolo sabiti y'obutonde ennaku zabuze ate mu kyamateeka 5:15 abagamba mukwate olunaku lwa sabiti ensonga kijaabawa 5:15 kyamateeka mukwate olunaku lwa sabiti yatugambye lukubanga nga mujjukira nti mwali baddu mu nsi y'e Misiri ne bakwata ku sabiti nembajja mu nsi y'e Misiri gwe kyotali gyesali jjajjawo teyaliyo segawo teyaliyo tewaliyo wadde fiyansiwo tolina kakwate konna ku sabiti togirinako kakwate olulabye musumba twalusomye jjo temwali Egypt banga bo bajja kuvunulira Egypt yansi naye nalokoka ku sabiti gwe walokoka gwe Museveni sire wabuyingira ku sabiti twasomye olulala mu Yohana 5:15 God rested once he never rested again yawummula lumu lwe yamala emirimu gye era olwawummulamu ekigambo resting tekitegeeza stopping he rested bwe yamala okuwummula he continued working ani atuwa obujulizi Yesu mu Yohana 5:17 n'agamba ebyemuvunaana nze kitange akola nange nkola ku lunaku lwa sabiti lwaki ensonga endala tetulina kukwata sabiti ensonga endala the fragility of the law amateeka gali so fragile mazibu tegakwatika tosobola gakwata galinga maji fragility yago yasooka kulabika Musa nga avaayo nako ku lusozi Musa yava nako ku lusozi azagetise najja nga yeetise ebipande ng'ayaka ekyenyi abaleetera mu mateeka 10 nga mulimu etteeka erigamba tosinzanga katonda mulala wendi alireese ku bipande mapya kalamba sealed numberless manya mama nyaba jachakala abagaleeta asanga erimu balimenye bali musokola ku mutwe abayaye yasanga basokola ne bayisamu engalo yalowooza alina 10 kumbe erimu balimenye dda asigazizza 9 awulira buwulizi ng'awewuka ng'ekiterekere kyawera okwetekereza baleetera ng'erimu balimenye yabuubuuka omanya ekyaddako n'agateekawo gonna n'agamenya endagaano empya eyogera ekyakku ekyo musumba lina ku katono abaagateekawo be yalese ku nsi abagamenya be bamuwooyawooya era ni amugamba ninawe gwe kyenyi kyakayakana kakkanya obusungu kakkanya ku busungu kyokka ate agasudde bw'onyiiga osse amateeka g'abakologa bagaleeta
from the word go. Yagalanga mulirwa nawo nga bwe yagala. Love yonna nebula gonna gamenyeka toyinza kukwata kulimu bwe gamala okuyiga. Yakobo agambye ati Yakobo 2 olunyiriri luno lwa 10. Yakobo 2 mu lunyiriro lwe 10 era ayogera bw'ati ku nsonga eno ya fragility of the law. Tibana amateeka gaseerera mu ngalo. For whoever keeps the whole law and yet stumbles at just one point is guilty of breaking all of it. Whoever stumbles, whoever keeps the law and you stumble on one, you have broken all of them. Chechagatesa ku kipande eki ne batagaletera ku flashcards. Flashcards. Bw'oyuza akamu, it's okay. Naye baagaletera ku kipande nga tebamenya kulimu. Era bano bamenya kulimu. Gali gonna nga kalina kwatika. Gawandagala buwandagazi. Gayomba nga gakaaba nanga mmenyi. Yensonga lwaki toyinza kukwata mateeka. Olw'ensonga gwali awandaba n'omwadiventi yenna awulira. Bayibuli egamba bw'otunuulira omukazi n'omwegomba ng'oyenze yogera amazima totunuulirangako mukazi n'omwegomba. Kambuuza ono mu ngeri gye sibalaba tojja kuwanika. Musumba teweegombako ku mukazi ate oyina omukazi. Kati negomba. Sumbagayi negomba akyogedde mu ngeri yonna nga nsava. Nange waliwo omuntu gwotunalagaawa kati abamu bagamba kakatiraba nabo beegomba. Gwegenda mu ggulu naawe tusuba kyekitusuza tusaba tulwanyisa omubiri. Tutulugunya ne tubeerawo ne tugamba sijja kukemebwa kama mbaya. Naye abalungi tubalaba. Era mwe bakazi b'abasumba mwe bakazi b'abalokole weba sabiranga omusajja bwe tubagamba mweyise na bulungi mubeere n'empisa kubanga kojja n'olowooza. Anti tugenda tugamba mukama yampa omukyala nalulungi. Teri yamusinga. Oh no, yasinga abakyala bonna. Simanyi yamusinga bulungi. Kakati nabo nno bakabaweereza ze balaba. Nino kulo gwe tukusimbayo okuba nalulungi gwe bakazi mwe bakabasumba bakabaweereza bakabaani bakange tubatwale tubasimbewo kuba Miss Uganda. Kale Miss Kampala yokka. Kale Miss kyalo kyewammwe. Olaba obwana we busobotokayo. Miss Kazoni. Nga butambula style. Mulayini nga bulinga nga ne bwasaza layini lazima. Gwe musumba ku nsonga eyo. N'abakyala bennyini batunulira bakyala bannaabwe. Kati omanyi obweraliikirivu obuli mu coronavirus COVID simanyi lockdown namna gani. Obwana bwe 6 buli kukyala. Walala kwakali buliriza ekyo kyokka mmwe muyise bulungi akukayise obuyisi. Yongera ku beauty yo by behaving, by attending to yourself. Osigale ng'oli ku market gy'okoma okwetereza. You keep your eyes, you keep the eyes of the man on you. That is the reason why flowering plants, insect pollinated flowers are colored. Such that they attract insects. To attract insects. Zisobola okutransportinga pollen grains. Kyo kijjawe jja kikala kyakyo. Insects, flowering plants, they are colored and scented. Akawa bakayita bati scent. Nenasobera mu kyalo. Ebyo ebintu bibiri buli flowering plant which has to attract insects for pollination. Pollination itegeza fertilization. Fertilization itegeza kufumbirwa.
n'okuwasa gwe muwala gwe make sure you display teweevaako weefeeko obeerenga ekimuli tuli ku crusade era obukosi bye twogera bibafaako bibakwatako kubanga Omuseveni sidajja akugira ati n'olyoka omunnyonnyola nti wano Yakobo agambye bwe weepampalika ku mateeka eri gonna nga gayiika eri ng'ogamaze kakati liiryo tukuteddewo lya bwenzi bwokka tetunnagenda kulya kunyiiga tottanga Matayo 5 ani akyusa amateeka wulira Yesu mwagambibwa edda kitottanga naye kaakano mbagamba nti naye nze mbagamba ani akyusa amateeka ono agamba kaakano Matayo 5 paapa yagekyusa oba ono naye nze mbagamba buli atunuulira muganda we ng'oyenze atransfaringa amateeka agateeka ku kyegajjirira ku binyusi era wava statement ya Yokaana Omubatiza nga agamba nti abanga embazzi eteekeddwa ku kikolo kubanga amateeka go tegali ku kikolo amateeka gali ludawo gali ku bibala gakwata amaze kwenda naye Yesu agamba ngateeka ku mirandira embazzi eri ku mirandira emirandira kwe kwegomba emirandira kwe kudowooza okutta nga tonnatta naye okulowooza obukyayi obusungu gyemirandira gyegizaala okutta Yesu embazzi kyava agiteeka ku kikolo nagamba akyawa ye musi kumwe ani atalina muntu gwe yakyawa amazima ga Katonda mu ggulu okufiira mu kitoke kyagonja tewali kumwe nga tewaliyo muntu yakutama nga yakutama waliwo akasajja akakutama waliwo omuntu mu kyaki ng'omusajja oyo yakutama mulimu n'abaatamwa mu kuye nga yakutama nga Sakira kulira omuntu nako owulira ekinyiizo mulimu omuntu eyatamwa ekkanisa eyo n'abantu baamu lwakuba we rarely think extensively. We over-delegate to the extent of delegating the thinking skills. Tulowooza ensi yonna mbwe eri awo eyagala Sakira n'olwekyo buli kyenkola abantu balina kukikoonamu sitampu. Ani yakugamba gwe standard yensi buli akyawa muganda wange ye musi oba ogamenye kitegeeza ki twerwanako naye obutuukirivu bwe tugezaako okukola nzina njereere kyeyavudde ayogera ku masi kyeyavudde ayogera ku kisa the grace of our Lord Jesus. Yesu ajja n'ogutole baguyita grace nga tetusobola ndi atuyamba n'owulira bulizi nga you at peace nga abantu bonna ng'obasanyukira omulalu bw'ayogera n'oseka kwegamba ekisa bwe kyeyongera you start enjoying the diversities of the communities. Nga bw'olaba omuntu omusanyuka bw'olaba omusogo osanyuka nga buli kintu kyonna kikusanyusa ekyo kye tuyita ekisa kya Katonda tuliwo lwa kisa. We live by the grace. Kati mwerwaneko musabenga ekisa kya Katonda muleme kuwalana muntu yenna gw'otayagala alakewa. We have one world. Kati yakole ki oba tomwagala lwa nsonga ezimu alagewa. We have one globe, one world. Where should the people who don't want to go, where should they go? Tonjagala olw'entunula bweti kati nze ntunula entya ezitayinako substitution. Nze nati nabadde mbabuuza Musomo nti abawanvu mu abawa American Haiti fe abampi batuwa Haiti ki mukigabe mugambe Uganda ne Haiti kati ate bonna osanga mu abawanvu bwe najja mu America munagamba muti think Musomo leta tubafundikire n'ekigambo ekisembayo lwaki sabbiiti tegwanwa kukwatibwa. Bagalatiya 5
Bagalatiya 5:22. Bagalatiya 5:22 olwo tuwa ensonga endala eya fruits. Because of the fruits of the spirit. 5:22 Abagalatiya. Okay. Abagalatiya 5:22 oza muno mwali tayinza butabulamu. Okay. Bagalatiya 5:22 agambye naye ebibala eby'omwoyo kwe kwagala, okusanyuka, emirembe, okugumiikiriza, ekisa, obulungi, okukkiriza, obuwombeefu, okwegendereza. Ku biringa ebyo tewali mateeka. Kati mwe Abaseventh mukwate ebintu byammwe mubikolenga, mutwala agantu gammwe, temututeekako bintu ebyo. Bagambye kasa tufuna omwoyo omutukuvu muffe, n'atanula okubala ebibala muffe, temututeekako kintu kyammwe. Oba mwerowooza nga mukisobola. Mako mbagambye. Mako mmeka? Mako 10 olunyiriri olw'30. Mako 10 waliwo omulenzi yajja eri Yesu ng'amugamba nkole ntya okusikira obwakabaka bwa Katonda. Bannange muwulire qualifications. Yesu bwe libanga etteeka lya Ssabbiiti kkulu mu ndagaano empya, bwe libanga kkulu, katuwulire bw'ayanukula omusajja abuuza ekimugwanidde okukola. Mazima gennyini bwebanga Helen White ebigambo by'ogamba mbu etteeka eryo lyeryakalyokka nga lye lisinga okwaka ku mateeka 10, nga gwe muyite omusana gw'omulembe guno. Katulabe Mako 10 okuva ku 18 leeta oba kambe ku 17 bwe yali ng'agenda mu kkubo, omunajja gy'ali ng'adduka, n'amufukaamirira n'amubuuza nti, omuyigirizwa omulungi, nkola nti okusikira obulamu obutaggwaawo? Yesu n'amugamba nti, ompitira ki omulungi? Tewali mulungi wabula omu ye Katonda. 19 Omanyi amateeka? Sebo Omuseventh maama, omanyi amateeka nnyabo wange? Omanyi amateeka? Geegaliwa. N'agatandika. Tottanga. 1. Toyendanga. 2. Tobbanga. 3. Towayirizanga. 4. Tolyazaamanyanga. 5. Atadde muno ly'obutalyazaamanya. Ani yakyusa amateeka? Ani yakyusa amateeka? Ery'obutalyazaamanya mwe liri mu mateeka 10. Yesu ataddemu obutalyazaamanya mwe liri mu mateeka 10. Abaseventh banne kikyamu. Ani yagakyusa? Tolyazaamanyanga. Lye lyandibadde nga lya 6. Osangamu ekitiibwa kitaawo ne nnyoko. Ago 7. Bwe yamaliriza n'amugamba nti, omuyigirizwa, nabikwata okuva mu buto bwange. Nabikwata okuva mu buto bwange. Yesu n'amugamba, bwe yamutunuulira n'amwagala, n'amugamba, weebuuseeko ekigambo kimu. Genda otunde by'oli nabyo, ojja ongoberere. Bayibuli egamba nti omusajja n'akotookerera nnyo. N'atokooterera, n'addirira. Ssabbiiti mugiwuliddemu ng'oggyeko okumenyawo ekirala. Okusoosekamu eddala. Okuteekawo tolyazaamanyanga. Amuleete Ssabbiiti tagikoonye nako. Nga babuuza ku byagenda mu bwakabaka. Ebitutwala mu bwakabaka. Ebitutwala. N'atayogera kabonero ka Katonda. N'atakogerako. Tumaliriza. Bw'oba ng'oyagala kulokoka, wuliriza. Weekube mu mutima. Kwegayiridde. Empaka zinaatera okugwa mu kibuga. Okuleekaana kunaatera okugwa mu kibuga. Oluyiira lumu lwataayiza nga lwaka sayidi ne sayidi bwe ruti.
nga naye mu bweruli waliwo omusota ng'oluyiira gulusazeeko naye nga ku muti kuliko enkofu. Enkofu netunuulira omusota n'omusota ne gutunuulira enkofu. Omusota ne gulowooza okuyiiya nga bwe gulinnya omuti era omuti mukalu, oluyiira omuliro gugenda kwokya omuti gujje. Omusota ne gubala nga guyinawo omukisa ogwo kukolagana na nkofu egujje mu luyiira egutwale. Enkofu negamba tukkiriziganye bwemba wakuyamba okujja mu muliro mala kutula kannyo akayitamu obusaggo ojja kunnuma mala kukutulako bubojja otaasa obulamu. Omusota ne gugamba my security is fangs. Bazita fangs obulimi obunnyo. Babaganda bamanyi kifu balowooza mbu buno obukola bwe buti nti omusota bwe gulumisa bamanyi bwe busala. Bamanyi kifu bonna sayansi munnyonnyolemu awo nnyo. Kali akantu ke kalimu obutuli wansi waliyo kapalupu akafulumya obusaggwa. Sendagala ndaba ye yasomesanga sayansi wali ku ssomero lyaffe. Yajja okunjulira kaakati bwe gukusimba nga gukuwandulamu obusaggwa. Enkofu egamba tukamenye okuula erinnyo kyangu kiriza wadde erinnyo. Enkofu omusota ne gugamba erinnyo lyange ndudde nalyo, siyinza kuula linnyo mu lunaku lumu nga ndudde n'erinnyo lino, banzala n'erinnyo lyange. Enkofu nemugamba okufa n'okuwona nga tolina linnyo, nga tuggyemu obunnyo bubwo buli bubiri n'enkugjawo n'otaasa obulamu. Omusota ne gugamba sita linnyo lyange ndudde nalyo. Enkwale nebuuka manya enkofu negulekawo omuliro ne gwokya omusota ne gufa n'erinnyo lyagwo. Tubabuulira enjiri, ddiini ya kitange, ddiini ya mmange, nkuze nkiraba. Eddiini togirina kuwadde risiiti. Nze siva mu ddiini ya kitange. Taata wo bw'abanga yali akola shotikolo ku buliri naawe onookola nga ti nkola ya kitaawo. Oba kitaawo yali mwavu lwaki mukola? Lwaki ojjawo obwavu bwe wammwe nga buluddewo nnyo? Kuba muludde mu bwavu. Abamu newammwe tewaali naye wadde ekikumi wadde ssente ezigula ekipiira kwe batuuze pipa. Naye gwe oli awo gamba sijja kukola nga bamuzeeyi. Nze nnyina okukyusa embeera. Kyokka ebituuka ku bya Katonda kambasabire. Bw'oba osazeewo okulokaddamu ebigambo bino, gamba nti ayi Yesu, olwaleero mpulidde ekigambo kyo, nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu, era njatula n'akamwa kange ndokose. Sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Mpa omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamyenga. Weebale Yesu, ndokokedde ddala. Taata, mu linnya lya Yesu ow'oluganda yalokose munyweze. Waliwo n'oyo Mukama w'abakama ali awo awoza nze nja kulokoka olulala. N'ogamba singa asanze keetaano oba akadoola pawundi 10 ziguddaawo
ayinza gani ndizironda wicheja mukama omuntu ono ayinza gani alizironda wicheja zaba jazironda mangu ago newe bituka ku by'omwoyo nebaga nti alirokoka olulala okwekanga talukuse kyenva nkwegayirira obateekemu obwangu mu kusalawo bakuŋŋaanye bakutuleko enkola zonna enfu ebintu bye beddiraddira ebyo ne babiremerako mbu kikulu nnyo kubanga weddira nkebuka mbu kikulu nnyo mmwe ab'embwa mbu abeegundi temulokoka ab'olukato kali imagine mukama mbu ab'olukato tebalokoka olukato ng'otudde ku lukato mukama kyusa abantu abo lukula abantu mu mawanga gonna lukula abo Abamerika they worship their country thinking it is heaven nogenda ne bakuwa interview bakujjako obugundi sasula emitwalo 7 tebakuttiza mbu okudde interview eriyo ggulu manya nkyasaba taata bayamba olukula Abamerika balukuli eggwanga eryo lirina amalala lirokole mu linnya lya Yesu ewaffe bagirayo bwereere nga tebakoze interview ewaabwe tetumala kukola interview ne Bungereza gitaasa amalala ago balokoke balongooke bakakkane mbogende waabwe omala genda eri ku konsula munoyiga okusoma oluzungu iye oma mujja musomye Oluganda mukama yamba kyusa abantu abo lokola abantu luyingira yonna yonna lokola aba Seventh Day lokola abakatoliki mukama obakakase nti eggandula teritaasa obakakase mukama w'abakama yogera nabo yogera n'abasamize obalimbulule nti be bayita bajjajja nga enganda lukoma ku bajjajja ate lutandikira ku bajjajja bajjajja nga relationship eriko jjajja na muzzukulu nga James mujazaala buzazi batata tetuba mukama tuyambe abona bonna bakolemu omulimu bakyuse kabaka w'abakabaka taasa abasajja abaga ntalokoka ng'olwokuba bakazi ayina abakazi bangi entuumu eyo nagyo wetumako abakazi nammwe mulinga abatalina gye mubeera mwena mufulumira mulyango gumu nga bukolwa omusajja omu mukama nze nkakasa singa wayagala tuwasa abakazi bangi wandituwadde ebitundu 2 oba 3 ngamba ebitundu ebikuzike naye buli omu amuwa kamu buli musajja kamu fulayi ati engeri gy'amala gakozesa efudde ennume mu kiraalo mukama taasa omusajja oyo byonna bisabye nzikiriza okuyita mu linnya Yesu Kristo mukama waffe era mukama tulangirira okuwonyezebwa eri buli musajja na buli mukazi ali ku kuluseedi eno ng'olina awakuluma teeka omukono gwo awowulira awakuluma Katonda omuyinza w'ebintu byonna tusumulula amaanyi ga Katonda agawonya nga tuboggolera buli dayimoni yonna buli kunyigirizibwa kwonna buli bulumi bwonna buli bubalagaze bwonna wabeerewo okuteebwa n'okusumululwa mubeere balamu mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tuboggolera amalogo gonna tuboggolera ebiziyiza ebiremesa ebibalemesezza okweyongerayo ebibalemesezza okugaggawala ebibalemesezza okulaba omukisa ebibaleetedde agalwadde ag'entiisa vayirasi n'agalwadde agatategeerekeka tubikumako omuliro tusumulula omuliro gwa Katonda ogwokya mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tulumbagana buli bwengula bwonna buli kizikiza ekivaamu ebirooto eby'entiisa ebirooto eby'okudda emabega ebirooto eby'okulemererwa tubikumako omuliro ku crusade ground eno eri buli musajja na buli mukazi yenna abasaba obufumbo bubabwewe abasaba amaka bagafune abasaba okufuna emirimu bagiweebwe mu linnya erya Mukama waffe Yesu Katonda asumulula era n'owonya Bayibuli egambye nti onoowulira nojja n'owonya ensi yaffe kabaka w'abakabaka wonya Katonda omulamu wonya abalina ebizimba abalina nabaana embuto eziremeddeko ng'ennaku z'omwezi ezizaala zaatuuka tulangirira okusumulwa kubanga kyawandiikibwa tekituusanga kuzaala Mukama n'osibanda
Tefudde tulangirire embuto zisumululwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Agabadde gawambye agabadde gasibye gatte mu bulamu bwabwe gave mu magenda gaabwe gaveewo mu linnya lya Yesu. Amalo gaago agagamba nti alina okudda lwakiri banamudipootinga lwakiri binaalemera mu linnya lya Yesu. Tubibumbira mu bwengula tubimenyamenya tebijja kulaba mukisa mu linnya lya Yesu. Biremerere bigwe ayi Katonda ow'eggye obulamu bwabwe butumbiire obulamu bwabwe bulabe omukisa obayongereyo obasanyuse mu linnya lya Yesu. Weebale Mukama weebale Yesu. Amen. Amen. Yongerayo olutambi olwo. Hallelujah. Kyebbeeyi kyogenda okukola omanyi okuweereza kwa mirundi mingi. 1 tambuza enjiri eyo jja kuba okoze nnyo. 2 wagira ababuulizi b'enjiri. Bayibuli egamba awo omubuulizi olwendo lw'amazzi abawa amaanyi. Ekyo nakyo oba obuulidde. 3 embeera zonna zeetaagako abasapootinga tokoowanga era tubeebaza abakikola bwe batyo abakirowooza bwe batyo abakitegeera gasi bakusunda gamba nti perezida bwe mupizaawo gw'oli mugezi nnyo tuba tubuulidde enjiri. God bless you. Masimu kwegali okwo jaggalaba kama abatuwe nnyo omukisa mwebale nnyo. Amen. May God bless you. We meet tomorrow. Crusade.